Musibye yo mutia balungi abe komedi ku page the news anchor mbaniriza ko mudachi keno yenyene atengera mbeba zako jona jimuto sako engalo heyu jimusinzira kubanga temuka kalabya enakuzo mwezi ziri abiri hol na kulwa kubiri omwezi ogwo mwenda eranga tunatiro kubanga tetu gufundikira omwami ogwo kubako amaso yamanyidwa nga isma chali gonza herango no yagudde ku mukama we hamanyidwa nga amdane mobiru bwati nagina maso kubanga ate amujja mu bulamu bwensene ngechirubirirwa cha wagala kubanga ate yeddiza emali ye yabadde boss we era ngono police olumugombyemo obwala agenze maso kubanga ate alonkoma munne bwe bakikoze naye era nga omulambo bagusudde mu mwala wabulanga ate bakomye kole chochoka bagenze maso nokubanga ate bagwocha ne acid okusobola okulaba nti babuzawo obujulizi. Songa ate ye omwogezi wa polisi Fred Enanga havudeo bwachi nagina maso kubanga ate asasa nyama ulire gomu yizi hawe miaka 11 habadde asoma ekibiina ekyokuna yetuze herangono habadde abera mu bitundu ebyempije kigambibwa nti omuyizi ono yasose kugenda ku ssomero eranga yasomyeko kitundu ate oluvannyuma bwakyo n'abulawo ekyawaliriza abasomesa ne bayizi banno kubanga ate bamunoonya bulanga ekinaku bamusanze nga yetugidde ku miyembe ekyamuviddeko kubanga ate yetu gacho tichinaba kubanga ate chitegerekeka. Songa ate mumbera yemu mama alaja ni demu tabani wehe yetu gide munyumba amanyidwa nga Derek wabulanga okusinzira ku mama hagamba nti entabwe yavudde kumutuma kwoza bintu bwatyo nasala okubanga ate ye jambula mbwenseno emiranga nokwazirana bye bibadde mu kitundu. Mubufu bwe bumu semaka he yabadde atutte mukyala we mu ddwaliro ekirudo bwakyo naye yeeyimbyemu omugwa oluvannyuma lw'amawulire okumusange wakanti omukyala gwe yakedde okuddusa mu ddwaliro afudde wabula ngono halese awandise ebbaluwa n'ebifaananyi byalese emabega ng'agamba nti omukyala oyo abadde tamanyi waabwe nga tamanyi wadde n'owooluganda we omu bw'atera ngono abadde abeera mu kikajjo. Chitalo nyo, chitalo dala. Songa ate yo mkulu hamanyi duanga zeks biranjiranji holina kwa regulo bwacho yasimatu seho kufira mukabe njeke ya funye nga aline timu ye nga bagenda huku kakalabia ensembe herangono ayogede kone ba na mauli na bategezanti alimumbera nunche wadenga ya koseduamu akatono tundu. Songa ateno mchala hamanyi duanga stera nyanza bwacho na ye ya funide akabe nje mugwanga area Kenya jia dukiro kubanga ate munange ye wogomembera jia liagama
nti emususeko mu gwanga letu Uganda naye nga naye ateyakoseddwa atenga bwetuddako esaidi eno bo ababaka okuli omukramanyiddwa nga Honorable Muhammad Segirinya wamu n'omukramanyiddwa nga Honorable Alan Sewanyana olunaku olwaleero baleteddwako mu kkooti naye nga mwana tuwera tebitambudde bulungi bano bongedde okuba ng'ate babazaayo mu kkomera okutuusa ng'ennaku z'omwezi kumi omwezi ogujja ate munange bakomewo mu kkooti waliwo omuntu omu yagenda maaso okuba ng'ate ambuuza nti ye nali manyi Segirinya baamuta Segirinya baamuggyako oba yavaako omusango gumu gwokka baamuwawaabira gwe babula okuba ng'ate baleeta obujulize gwe musango gw'okuba ng'ate mbu akuma omuliro mu bantu okwekalakasa ku lw'obuwanguzi bwa Bobi Wine naye nga jjukira nti babasomera emisango mingi giringa mu musanvu eyo egy'obutemu egy'obutujju gyonna egyo teginaba kuba nga ate givaawo oku olunaku olwaleero lubadde lwa nnaku oba lwa nnaku eri omukyala amanyiddwa nga Juliana Kanyomozi anti munange gemazaalibwa ga mutabani we yali amanyiddwa nga Corona yava mu bulamu bw'ensene era ng'olunaku olwaleero omutabani yandibadde aweza emyaka 19 naye nga ye Mungu yamujjula mu bulamu bw'ensene bw'atyo Mungu ayongera okuba ng'ate agumya buli kinomu eyali aviriddwako omuntu we. Ate yo mukuru si papa ne mukyala we Shamira anti yekuba omunaku tekya bwe batyo olunaku olweggulo baleteddwako mu kkote wali emakindye era nga bano bagenze maaso okuba ng'ate babasomera emisango gy'obubbi obwa kkondo era bwe batyo nobeera ng'ate babongerayo oba babazzaayo eruzira bakyagendera ddala mu ki mu mbuzeeko gga wabula nga poliisi teyakomyawo yagenze maaso okuba ng'ate ekwata nnyazaala wa si papa oba maama azaala mukyala wa si papa nga kigambibwa nti ono bakizudde nga ebibbe ebisinga obungi ewuwe gye byali byakukulibwa era nga naye bwatyo mukwate so awo wetuli sofa ku nsonga z'omukulu yamanyiddwa nga si papa. Wewa omukyala we yagezezzaako okuba ng'ate munange asaba okuba ng'ate yeeyimirirwa asobole okuba nga agenda asisinkane bebi waabwe ow'emyezi etaano gwe yaleka emabega era ng'ono agamba nti n'amabeere gamuluma yeetaaga okuba ng'ate ayonsa omwana naye nga tebasobodde kuba ng'ate bamuwuliriza. Jebuvudde kawo yo parliamenti ya mawanga amagate hagebula yagagira maso okubanga ategategezanga watali nsi yonna oba wegatakiriza nsi yonna kuvaayo okubanga ate ewa Uganda obuyambi oba kuteeka nsimbi mu Uganda okubanga ate munange esima amafuta kakati no wenjogera abantu ab'enjawulo okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bwe batyo ku nkya yaleero bagenze maso okubanga atebe kumamu ogutaka ne beekalakasiza wali eri ku kitebe kyabwe eki sangibwa wali eri ku kizimbe kya Crested Towers mu Kampala. Wewaawo okusinziira ku bannansi bagenze maaso okubanga ate bateekako comments ezigamba nti tewali muntu n'omu yagenze kwekalakasa nga takoze ekimbu tatereddwamu nsimbi mbu bano baguze bagule okusinziira ku bigambo byaki by'abantu naye nga bo kyoyina okumanya bakedde kubanga ate beekalakasa mbufunze nga balaga nti beetaaga ensimbi oba Uganda yeetaaga ensimbi egenda maaso okubanga ate sima amafuta. Ye minister w'ensonga z'ebweru Jeno Abubakar JJ Odong ye yagenze maso kubanga ate achikira omukramanyiddwa nga irikaguta mu 7 ne mu bifaananyi okubanga ate munange abeera wali n'abakulembeze ba Africa mu maziika g'abakyala wa Bungereza amanyiddwa nga Elizabeth II mu kibuga London naye ng'ekyo abantu abamu tekyabakoze bulungi oba tekyabasanyusizza oba mbufunze kyabawadde endowooza endala era ng'omukulu amanyiddwa nga Honorable Ibrahim Ssemujunganda yavuddeyo bw'atyo n'agenda maaso okuba ng'ate ategeeza nti nalabye ba pulezidenti ba Africa nga bali ku bbaasi bagenda okuba ng'ate munange beetaba mu maziika gannaabakyala wa Bungereza naye omukulu yeri kaguta mu 7 saamulabyeyo ate omukulu y'omu oyo saamulaba ku ki ku mikolo gya muwala we nalabo bantu balala nnyo so tuba twetaaga okuba ng'ate tukola ki tumanye embeera gyali mu kubanga n'emyaka gyennyini gyalimu gyetankanyizibwa kakati nno bwatyo nagenda maaso okubanga agamba nti mwe mwennyini mwakera ku makya ne mubanga ate mujjawo ebyemyaka emyaka mugijjako ekkomo ku muntu alina okubanga ate afuga eggwanga lino kati omukulu tulina okubanga tukola ki tumucekingako buli kiseera mufunze emyaka gye mugamba nti gyayina yandibanga si gyakola ki si gyayina lwaki amisinga misinga mu bifo walina okubanga ate akola ki abeera ebyo ebigambo by'omukulu yamanyiddwa nga Honorable Ibrahim Ssemujunganda.
Bwetu deru yeno have kitongole kyentambula zegali yomuka mugwanga echa Uganda Railways Corporation bakoze ebikwekweto okusengula abasenze abagina maso kubanga ate besenza mu kibangirize ekibate kateko kubanga ate bakolamu oluguddo lwegali yomuka era nga bano bagenze maso kubanga ate basenda abantu bitundu ebyenjawulo okuli na miryango na manve kina wataka wamu ne kireka. Tebakomya obagenze maso kubanga ate bawamba ekimoto kecho cholaba ekisimi kyengudo era nga kino kibadde kisima okukola oluguudo olwaki olumotoka naye nga wekigenda maso kubanga ate kirukola kigambibwa nti ttaka lyaluliaki lyaluguudo lwagali ya muka ebyo nabyo bibadde side eyo. Ate iyo mubako omukyala okuva wali eri etororo amanyiddwa nga Sara Opende ngono ye yali atadde omukono ogw'amaanyi mu kulaba nti nyegenyege akomezibwa oba atekebwako ekkomo wabula ate okusaba kwe ne kutakola kiine kutayitamu bwakyo agenze maaso okubanga asaba liivo yes asobole okubanga ate awummulamuko katonotonaawo agende maaso okubanga akola ku bbiru yaki ye okubanga ateeka ekkomo ku mwenge mu ggwanga lyattu Uganda abanyibo tuina bayitirivu era nga mu nsi yonna Uganda eyina ekifo kya kumwanjo nnyo kyekwata bwe kituuka mukola ki mu kuwuuta embidde kaka kyono asabye bwatyo aweebwe muko kalivu agende maaso okubanga ate ateekateeka bbiru eyakomewo nayo agibakube mu maaso oba bagikkiriza oba nedda. Wenjogera ye omutesitesi omukulu mu ministry ey'obulamu amanyiddwa nga Dr. Diana Atwine havudde bwati nagira maso kubanga ate alabula bannayuganda okubeera bulindaala ku kirwadde ekya Ebola era ng'ono abategeezezza nti kyagguse dda mu ggwanga lyattu Uganda. Ministry y'ebyobulamu egenze maso kubanga ate etegeeza nti Ebola ono hatuukidde miti mu disitulikiti ey'e Mubende era nga agoyezzaayo abantu abawerako ddala 7 so mubeereewo nga chamkula chi mochimanye. Ate ye minister Rebecca alitwala kadaga havudde bwaki nagina maso okubanga ate atongoze empaka z'obubina era ngono asinzidde okubanga asaba abantu okukomya omuze gw'okubanga banyooma ko wamu n'okuboola abanene omutegesi w'empaka zino hamanyiddwa nga aine mungoma agenze maso okubanga ategeeza nti ez'omulundi guno zo zigenda kubeera za njawulo era nga mbo zirimu ebirungo bingi nnyo era nga atandise oba batandise dda okubanga ate basunsula sogwe aina kabina konga okesiga bulungi oboke kakasa duka zambwa ogende obiringa tewe wandisa. Ate iyo musumba manyiddwa nga Tomo Mugerwa bwatyo yaddukidde ku polisi okubanga ate awabayo omusango gw'okubbibwako ensimbi obukadde 3 mu makage wabula nga ate polisi yagenze masokolo okunoonyereza kwayo era nga omu kubayimbi be mu kwaya mubadde ennyo ku lusegere nga yatera n'omukwatira ensawo ey'ensimbi ze bwatyo yagombeddwamu obwala era ng'ono yasangiddwa mu bitundu eby'embalala musajja mukulu nga ayina poloti gye yakagula gatako ne motoka empya kapyata wabula nga wenjogera akuumirwa mabega wa mitayimbo wadde nga agenze maso okubanga ate yegana ebimwogerwako nga agamba nti ye tanabbako ku nsimbi za mukama we naye nga kinajjukira nti kino kigenze okubaawo ng'omukulu ono yali yaakaloopebwa ku poliisi musumba munne nga agamba nti amubanja obukadde bw'ensimbi 15 tujja kwongera okubanga ate tutegeera ensonga ezo. Yo mukyala amanyiddwa nga Fifi the Queen essaawa eno yasongebwamu ku lw'obufumbo bwe era nga ekigambo kigenda mu maaso okubanga ate kiyinayina nga kigamba nti ono yayawukanye ne bba amanyiddwa nga Fablav oluvannyuma lw'okubanga ate mbu amukubako ekibaati era mbu n'azaala ebbali wabula nga ateera tulabye omukyala ono ng'agenda mu maaso okubanga ate aposting ebifaananyi by'omwana gw'atatulaze face ku social media ng'atugamba nga bw'ali nakawere wadde nga bangi bamu gamba nti twakulaba na lubuto naye nga ye avuddeyo n'agenda maaso okubanga ate ategeeza nti tebakyageza mbuto obuto bwa busigala butini ne babalongosa ne busigala nga butini ate ne bakola ki ne babeera n'abaana naye ng'okusinziira kubagenda maaso okubanga ate bagatambuza oba bagasaka bagamba nti omwana oyo gwa postinga mbu mwana wa mujjawe naye nga byeyimu ku bigambo ebyo biri ku social media wewaawo ye alaga nti embeera erimaliddade sana wakati we n'omwami we. Amawulire agaliwo nti kapo yabago kapo yamwe gye musinga okulabirako abasinga bit ended in tears mbwero omusajja Fablav yawasa n'afunayo omukazi omulala n'amufunisa olubuto
era Fifi the Queen kwe kweyita Nakawere. Mu kweyita Nakawere oku, yakkiriza okubeera okumuzzaako muggya we. Ani Fablab yalaba kimuyitiriddeko. Kwe kukwata Fifi the Queen n'amulinnyisa ennyonyi mpaka Canada. Era Fifi the Queen yanobera Canada. Olaba even the Queen naye bamuzzaako. Olaba ne Fifi the Queen gwe batasonda. Omukazi tebamusonda, omukazi bamuwasa, bamukuba keeki bati. Bannange, uniform twetaaga nnyo. We are here saying hello. Fresh Nakawere. With my baby. Abantu bamanyira bannakabere baaga butaagani ne bane baavaako kati ffe tuliko zaala n'otambula ng'ate bakusaze. Mwikisi mbale oba wagenze dda. Ewalungi tewaba wamwe bwatyo omukyala manyiddwa nga Bresha Kasha olunaku olwaleero lwasobodde okuba ng'ate munange ali nnyendege mukomyawo wano ebutaka. Jjukira nti yali yagenda mu kibuga ekya Dubai okubaako byakwasaganya wabula ng'ono bw'abadde asiibula kyaliwe eyasinze okuba ng'ate amulaga omuhabatina omukyala manyiddwa nga Ashakama omwana omusoga bw'atyo agenze mu maaso okuba ng'ate munange akabawo amazzigga. Kino nno kigenze maso kubaga ate kisesa banji ate ne kinakuwaza banji nga bambebu za mazzigga go kumpi mwe mugajanga waffe ge tutalina go wewa wabala ne bagena maso kubanga ate bagamba tibrisha cash takabira Ashakama gwasibula wabula ekimukabya kyekyo kubaga ate adda mu Uganda eyo kyanga akaliro okitegeere ekintu ekyo naye nga ye bwatyo avuddeyo so ng'ate ye omukyala amanyiddwa nga Mase yesa omukyala ono bangi muŋŋamba ndekera okuba ng'ate muleeta naye nga njagala ggwe obeeko ekintu ky'olabirako oba ky'oyigako kubanga olaba ebintu bino w'obiraba wano ne tubitereka wano ojjakera ku makya ng'omukyala ono byakola bimuddidde mugambe nti mu butuufu bye yakola ng'essaawa eno bye bikola ki bye bimusera so mumuleke waneene abeere wano omukyala ono essaawa eno yafuse ekisekererwa oba ekyokusekererwa oluvannyuma lw'okuba ng'ate bamulaba ku ki kubanoonya nga yaliyo myaka gya dda ng'akyali petipeti akyali modomodo wali wonna naye nga abaana bagamba nti munange otobye olwanye entalo naye nga wasinzidde n'avaayo n'agenda maaso okuba ng'ate ategeeza ba social media in-laws nti wennajja obukyayi obukyawa kabira y'Abaganda kubanga mbu Abaganda we yagenda kubanoonya yagwa ku Muganda Omuganda n'amubba mu kumubba bwatyo natandika okuba ng'ate abonaabona okutuusa eno gy'ali bwatyo bwe yasobodde okuba ng'ate yewozaako. Mwemwe n'abaali bavuma Mase lwaki ovuma Abaganda lwaki ovuma Abaganda mubalabye be bantuusa ku kino Abaganda babbi Omuganda yanziba. Nagenda ku Buganda TV n'enoonya mazze okunoonya nagwa ku musajja Omuganda. Oh, Abaganda muli babbi. Abaganda muli babbi oba mufaddi muve ku nsi. Abaganda muri babi tewali muntu gokwatagana naye muganda no ofuna emirembo bano gagawara omuganda yantunze ente omuganda nandi mbali mbagenda omano okore nengena omano nengore myaka ebiri mumanyitu ezimba kumba muganda mufere yanziba mwe baganda mwe muntu usiza kuchino na mazika genkaba basajja mwe abaganda mwaka fa oba mufadi muve kunsi abaganda mwe abazikuzi bemirambo abaganda mwe bali abantu mwe basezi mwe bikoli mwe batayagala kukora mwe babi inzo rutalo rwange n'abaganda mwanta mwe muntu usiza wano kukokota amazzigga omuwarabu kubona abonere eno gasiya singata yali musajja muganda zo singandi burundi temudamuna mwe kunja samira gasiya buroro. Abamazzali babo bayitirivu okuzamula ensonga ntubadde tuludde okubanga tetubakoonako naye nga tutandise ne MP wa Nakifuma omukulu amanyiddwa nga Kiwanuka Sulaiman era nga mwagaliza amazzali bamalungi ye mukyala amanyiddwa nga Kakai Amina nga agamba nti si wa Nakifuma naye asiima nnyo emirimu gyo era nga agamba nti webale nnyo webali ddala tojja ng'okwo ate nga ye omukyala amanyiddwa nga Hanifa agamba nti ayagaliza kyaliwe Derek amazzali ba amalungi yes yonna gy'oli beerayo ng'okimanyi nti munange nwaliyo agakwagaliza
mwagaliza atenga ye omchara manyidwa nga nachiboneka sumina na yebo batyoba mwagaliza mazali wa malunjo kuva ewa sister we hamanyidwa nga nachiinji madina ngalia wa Dubai agamanti mnanga kwagala ebitenkanika amazali wagamugo gaita ko yasahera nga ye rama wa reste munange bakwagaliza mazali wa malunje banji nabaga kwagaliza nga kwekuli reste wo kwekuli mami thanda kwekuli mami reste mami rose mami kenny ne mutabani wa manyidwa nga ramadhana bonna bagamanti mnange happy birthday bakwagala ebitenkanika atenga yenketo helena munange na ye yazali bwa mubanga lino linyindi yetulimu mami amanyidwa nga elizabeth okusinzirawo e Saudi Arabia nakabambwe agamanti akwagala nyo ebitagambika atenga yo mukramanyidwa nga kazibwe salimu yes na ye munange afunye obubaka bwa mazali bwa malunji okuva eri sweetheart we amanyidwa nga rama yes rama naluwoza bwati agamba ati munange akwagala nyo era nga sima nyo byona byona byoze omukolera so mwena tubagaliza amazalibwa amalunje wadenga badenedo kubanga atenga batusako na yenga yo mukramanyidwa nga abijira bwati yagenze maso kubanga ate akwasaganya emikoloje wakati mukukukuluma okwamanyi ngagamba nti abantu bam disappointing aba NUP yalita kisubira munange era ngagamba nti bajeti yali nene nyo nga yabukadde 9-5 okuddeyo waggulu na ye yasazeewo kubanga ate ajifunza akole emikoloje ogwokola ki ogwokuwanjula n'ogwembaga olw'ensonga nti munange kye yali asuubira si yasobodde okubanga ate akola ki afuna naye nga kwokwanjula kwagenze maaso kubanga ate kutambula bulungi nnyo ddala omugole yabadde musanyufu omugole omukyala era nga ababaka ngaabawayiswa amufumbira basobodde okubanga ate bamuwerekerako banku nnyingi muwadda basobodde okubanga ate babeerawo era kubanga ate basibulyana balungi abagarwa hata komira mpera musabe abankumire nnyongera okujjukiza nti gena maaso kubanga ate osubscribinga ku channel yaffe emanyiddwa nga RNP penzi ate nga kujjukiza nti RNP at your service abera remi ni Fifi okubanga ate munange tukutambuza naddala okujja ku airport n'okutwala wonna woyagadde ku bei ensamsam ate kumira mpera bankumire.